omukulembeze bwe ya meetings abantu bano abava party positions Museveni Entebbe mirundi nga baleka bavuddeyo ko nejjamba abagambye 10 ate kyatabudde bana kati nankabirwa byamusaze kati atezo gundi yeyaziridde Lumumba kwata omukabi yeseera naye nze mukatabo kange kano understanding mafia politics sebo bagenda ne bagamba nti obanimba mafia politics nakawandikadde understanding mafia politics nakawandikadde kakafuluma emirundi nga 10 December 12 December 12 buli bwenjogera ku bansereko nkugamba parliament nagitematema ambitious young youth MPs. This is a group comprising of youth people in parliament. This is the dominant voice of parliament. Their bond is bold by the following factors. Number 1, they are young and view themselves as future leaders. They have realized that it is easy to get quick money from the confusion both in the government and the outside world. Number 2, they know that in order to retain their constituencies and earn public trust and cover their photomarks, they must take on the executive. Number 3, they have reaped the political benefits. They are always quoted by the government. Our government gives more attention to the trouble causers within its ranks than those who support it. In fact, what many of our political commentators overlook is the possibility of these MPs transforming themselves into a political party. Signs of these are clear. They are actually nominal party members to their respective parties. They are confronted with a choice between their group interests. They prefer the latter. To many MPs, tags, symbols, or membership cards are becoming liabilities. This is best demonstrated by the actions of some who disassociate publicly from government decisions, and it is becoming clear that many ministers see themselves as independent candidates in the future. Those pursuing the anti-Museveni agenda in parliament follow the same script like their counterparts elsewhere. They want to parade themselves as an institution when actually there are few individuals pursuing their own interest. The trick is to make the Ugandan public and international community that the whole of parliament, not a few individuals pursuing individual interests, are causing trouble in parliament. When it comes to religion, the actions of Father Christian and retired Bishop Ongiringiye are deliberately attributed to be the position of all Uganda religious leaders. I landed on a document which some religious leaders had authored as a pastoral letter, and were giving those appending their signatures on it 5 million on the last year's Easter. Some Easter sermons were paid for as adverts to create an impression that the government was facing trouble for religious leaders, whereas it was the work of Niringiye and the company. Kadda. Hey, nti babaziga. NRM bwanga oyagala ekufiise beera loyo. Bamukakamu gye bali. Beera mukakamu bakolere. They take you for granted. NRM yakuguguba resistance. Defiance. That's why you see a man like Gundi Balamunga ba minister baddukirayo. Anti yatuuka ku omukulu. Balamu tatuuka wa mukulu, Balamu wa ba mafia. Manyi Gundi ebyobufuzi bya Uganda biyingiddemu katemba gumutanalaba. Mulimu elements bbiri ezinsanyusa. Kakati abantu bagenze wa Bobi Wine nga mu kifo kimu babaka bwa parliament mweyimiriddwamu abantu 10 kubwa kansala nga kuli kaatano. Kati ekyo Bobi Wine si kye yayimba nti ekyo kiwa
Chiwani buli omwasi ba Chiwani chiwa ekyo Chiwani bagenda kuyitawo bali 10 agenda basu buli omunengala bye buli omune sejembe baba ekyo si chiwa agenda basunsula kakati mu Baganda tulina amazina ge tuzina agasembayo nga embaga egenda kugwa abazinji ge bazina bagayita kaputisi. Kaputisi kitegeeza nti kaputisi kati abagole bazina bagenda Besigye yasoka kadodi Besigye nazina akabadi kati tali ku kabutusi tagenda ekitafuluma kidala kati ate okijja bwekyo yanti nkugainti Katemba mu byobufuzi mbubalamu ne bad black mbubagende kuwumulako bajita kiwumulo hotero twazize kusula Mirza Firi Mbwate manager wa kiwumulo hotero yese wava kati politics Katemba akali mu politics wano nagenda okutunulya amanya g'abanyankole nago gandetedde ekizibu akayigula enkuba yeraddu kakati ate raddu tumugimanye nti kati akayigula enkuba akayigula ebire kati kayigula byenda bya kaka akayigula enkuba kati kayigula byenda bya kaka ate ye bagenda liringo yugidinga bafirisuti asisi ye bagenda akayigula enkuba kyekamukola namboze yagamba mbu tebalina amanya g'amaanyi simanyi k'amateneti kobuta amanya g'abanyankole galina amaanyi akayigula enkuba okayihura akahonda kekasolo akali ebyuma akahinda katebaziruka eyabuuka byonna tebaziruka kandi ono katesumba akatangangika kyakoze Erioda byasiba nibiragala Erioda ekyamugisa eno namukuba nemuga nti Erioda oli ku political masturbation. Politics is very dangerous. Kakati wena you see mirundi katono nnyo Katemba gwenda bamuno linda ko abantu kye balabye ku people power balabye esuubi epya balabye kintu kubuli olwaleero when you were marketing manager ngo oli marketing manager wa supermarket buli lwalabanga nge supermarket yamwejjuza abantu okola ebintu bisatu genda otumeka abantu mu supermarket sezibeetolodde oyinza okusanga nga mmwe beeyi yalinnya ddeeyi y'ebintu naye nga mumu kyatundira wansi nga abantu bafulukingawa oyinza okusanga nga ekyuma kyammwe kiri folote ekidiza balance mungi edduuka lyonna erisibya akakala ku kyalo nga bajjudde bwe bati ligwa bayinza okubanga baziga anti kankubuulire ekyo tekikulowoozesa ebyo bamafia mugenda bawulira nga boogera nti ffe tetulina wakibiina kasitalayira nti anaafugibwa fellowship the moment he agrees to a patronage kakati kyenkubuuza waliwo akola duplicate mu kintu ekitatunda agwembuulirayo duplicate bagikola mu kintu ekiri katale kakati bamafia bayitidde luddawo mu kulowooza okwangu eno olede gye bali okimanyi nebwona abasaba sente bazina abasajja bakugambye okujjako nga gundi takataddeemu we can give you money no stepping down president omuntu we that's what I wonder are these people working for the president if they can steal his document jawadde abantu baginoonye ne bagimubbako ne bagenda mu gundi mu safe ne basumulamu ki document ne bakitwala ne bagandi twagala tugule mirundi kubanga mirundi akolagana twagala okumanya chano are these Museveni's people with that a lot of money cholinga choli mukungamba nti obungi bw'abantu bakulu mu kueri wali ekizibu yes ate ayinza okubanga mwe babatadde and first of all kakati tugeze tuyina kye tuyita tutya mu economics a commodity given goods the commodity never elasticity of demand elastic demand ne wejongeza nga sigala nga chi abantu bajja sigala bajja Bobi Wine ne bwayongeza sente za nomination bajja anti balabe subi kinda gambe mu kusooka duplicate mwe bakolera kati bali ku duplicate mafia ekolera omukati papa wali anti kugambye learn it from me nti a duplicate ojikola mu kitunda oloza DP afa DP weri lwaki tebaddukirayo
FDC nayo we era yo DP eriniride kuyola bifudde abana wa matuka eri nga erinyise mawalinyise sente tamanyi kola sente abana wa matuka eri kuba all of these people nebo obongezo otya gwawulide wenalemu complaininga ndi million biri nyingi wachirabye somebody is paying the money. In fact for me mbagamba nawandika akatabo kange ne mbagamba nje kanu nchaka standinzeko nti akamyufu kenali mutekayinza kugwa mirembe balangiridde kagenda kubeera because emuko nsonga ze nabagamba nti Museveni mu 2006 yalangirira ne mbagamba okubayitira mwaka tono nabagamba the challenges facing NRM. In 2009, while addressing Ikada course at Changwan's Leadership Institute, President Museveni announced 70 directives that would govern NRM party primaries. He explained that he had been soft on independence because they defended themselves, saying that primaries involve rigging. He issued the guidelines to govern the 2011 elections in the party. However, since then, none of the directives has been implemented. Kati Lumumba aina yellow book. You remember? Yes. I never remember. Anti katukirizaji lina. Kuba ize. Ngojekeri nena Jeremy. 2. When do you have elections? When do you have a nomination? You see, fighting an organized party is easy. What punishment are you going to give to those who cross? Because crossing is a habit now. Tuchita grasshopping. Baba kwa parliament bakulosinga. Kati amazo kubena akaluta achuke. Olwo musajja bali mu mita Sekajja ti wamula bako. Sekajja James Hasi Sekajja yali musajja balwana ya independence. Ngadi ne ba Paulo Muwanga. Kati waliwo omusajja ku Islamic Call Society bamwita ngo Babirali obani. Sekajja nayingira obusiramu olwa Gaddafi. Nateka Gaddafi cup. Kakati Sekajja ono Birezi ndoze bamwita Birezi. Abagenzo okugaba ekikopo bamutambuza alambula abazanyi nga basinga batamiivu Gaddafi oba yali alambula banazimba kisawe nga kuletiza bia ziteekera yabuuza Sekajja are you still a Muslim anaddayo ewaffe what will you do because if there is no tough punishment legally ekiri mu court legally ekiri mateka nti when you participate in one party's kamyufu to cross and participate in another kamyufu myaka ibiri tewali fine ekimba kwata mateka ga bibiina byo you cannot ngojeke kisinde nga people power you cannot use national regulations to govern party regulations. Of course the national is prevailing. Kuba yakuba akabokisi n'abagirayo mundu bamutwalawo. Elections zainali muteka ziganti zaddi. Mu constitution muri muki. Nti ebibiina by'obufuzi zimena kubanga enkungana bweziti. Is a party not a general election. Kakati mmwe au disciplinary measures. Police wesingira aba police bakola ebikoro bingi ne badduka bwayi tebalina court martial balina disciplinary committee. Discipline you know in a court martial. So when you look at these things, they look simple. Bajja kudiraba DP bayingire mu balumumba bayisemwe wikiringi afune fulaga bakulusinge baddeyo kubanga mumugenda kusoka mu jjo kusoka okulonda kati bano ba mafia mu bawulire nga boogera ndibo tebafa kwani ne parliament bayino gidominatinga omusajja agenti omuntu gota jeno wansi no musanga mu parliament asaba sente nyingi kubasigoba wamuleta listen wait kati omuyindi yabalidde zabwerere omuyindi takola ebyuma bya miso byazze kulema kakati nkugamba nti NRM mu buzibu bwayo nakugamba wano participating in party primaries means that the candidate faces two general elections. This is so because the candidate faces an election from NRM members and then later in the final election by all voters bonabawa kubanga nankabirwa eyo bondi y'abantu ne NRM agijewo
tinankabirwa yasaba sente kakati n'abantu babulijjo bamanyi nti ab'NRM tetutwala ab'NRM kutukolera nti balambaale nedda ab'NRM nankabirwa eyo bondi agisse. That principle of commitment to the party has been replaced by nankabirwa's money. Kyovolaba tikati batwala omanyi lwaki baggalawo parliament era mu ngeri yonna Kadaga yakitomedde. I cannot. Sisobola kuntesinga misaayi kitegeezaki. Testing is not vaccination. By the time you bring the results mba nakafunye dati okitegedde ebyo byabusiru kubanga kiringa omusirikale wa traffic nakwata nti emotoka yetu ina mataala nomwe omutwana natakuwa ekipapula bajja kukwata yonna gyolaga bajja bankutedde toyina kiraga kakati by the time the results come back to what happened is nga basanzemu omuntu omu babiri parliament will go back for 14 days nga bali wabo kakati makulu ki okuloza baagala ki makulu kyagali mchi okusaba sente mu parliament kati mbayo yasooka mbayo najja n'ababeera mu nnyo mbayo yayogera kuziba mutezi n'ayingiza mu baladisi bawagirayo mbayo madamu mbayo you took. It was publicly stated each this was given 56 million shillings. You only gave them 13. Where is the balance? Bali bamufera na changes ne muyambi nga bambatudde ne musinda muyamba nga bambatudde kwanza mafia anjimanyi ndate ndidi domwana wange afumbiddwa omusajja omulalu amukuba ne muganti why kasaba mweronde nedda mujjayo. This is my difference. I had the fools saying that Museveni directed me to save that change. No, it was my own initiative. Change now is in a position to say nti mafia ganga olumala okurepinga nga bakutuga bamweyambisiza. Genda osome magazini yange mulimu nti change Katesumba ono mukazi bugulu woman have decided to go into politics to save their lives. They are facing death threats. Bali conveyor base baina batwaliranga sente. Katesumba yakwata file 10 n'abaga nti zizo sente zange nzina ziri munepanke kombotole tuliya gonde tugonde walishe ne tuliyagenda tebalemedde muleya ono mukazi abadde kyagala bako myawo eyafuse mu ngoyo ngava mu State House. They are running nabo baba blackmailinga and the problem with this gundi mafia tetta tenatuka ku level ya kutta tubatta kandi nkuganti NRM echa gundi echo gamba nti flag inoko tigwe flag gundi no nenkugamba nti NRM contribution given the amount of money spent on campaigns being an official party candidate does not make any difference. NRM cannot give its candidates sufficient funds for the campaigns. Much of the money comes from pockets of individuals and mafias. What do you get? NRM geta kuwaji kubanga kati ato yizo kwata card ambulera flaga NRM nekuletera ebisi gundi bakuba abantu emigo. That's why NRM is the biggest campaigner for Lukwago. Atiwa biggest campaigner. What is Lukwago? NRM yemkolera ekyo. Wasting time. Sit down and review. Nti bagenda ne bagoba abantu munnema ne bagala okuba amayumba g'abantu aye nyumba teyazogerako kubanga Lukwago tayagala hamu. I don't know why. Kakati bwe bagamba nti abannema bazze okugoba abantu mu ttaka Lukwago ng'agendayo ng'awanika regulations za State Council. We decided in the council Lukwago takotinga bibye akotika ligi ng'abeNRM bo babalimbye edda nga tuteeka mu nkola ekiragiro kya president ekyokkuuma obutonde. Who scores? Lukwago scores. Akotinga teka. Yes, because for you are saying we are being evicted from our areas without compensation because of the directive. Chitegeza Museveni yalagidde tubakobe. Yes, this is why I come in nembaga no Museveni stiya byogera. Kwa babo mwebekweka kati as a result they have disarmed the NRM's leaders. Should I contravene Museveni's directive ku environment? No. Kati bagobemu Lukwago becomes the savior
Yes. Tundi akatali kene Busega. Ala disi waliye Rubaga nachi. The man wants only his rent. Sente bazibbi baziwa bala disi. Baba deba twali ekiti ya gas kwa kubeyejo. No we no limu na gendera mu nkwalo. Mu benyanya bali benyanya no negundi. Nebaduka. Ye mukimanyi. Na wandisa akatabu kanga akapyo manyika nukanuka awedde. Kanuka liko sweet kanukola baka. Akali mu buno obuzina bono. Bosigere toni bwachina na buzina. Scientific elections, a snake in the pot. Uka for me mu bookshop mu ekali. Kanuka pia. Ndaba bakali dinga mmere. That will cause the 1980 olaba boxi olaba ka boxi ka obululu nga musatagwe guliko ndaba ka boxi ko obululu ndabe we batera wano suwa omuli omusota eno ndaba eyo scientific election tegenda kubeerayo eyo go mukataba kange kana akapya kempandise kagenda kufuluma bagamba nti exploiting tear gas as a cash crop. Umanyi kati tear gas atun abakozi ba tear gas bakolanga ba YouTube omubaka wa parliament yenna aletawo enkola enfumo za tear gas bamwako percentage y'abatunzi ba tear gas. Is unbelievable. Musole cannot believe this. Mu Uganda aba police abakuba tear gas they get a percentage from who? Kubakola tear gas. I don't. Tunuli nganda yataddewo obutebebwe ekizindalo ne kivuga nga aba police bazinze emikono. Nganda arrives meeting inetandika ngolo police lwesonda amanyi okujja obutebe bwa nganda bwabuzaawo. For you didn't know the police wanted the large crowd to get justification to power tear gas. Abakuba tear gas babako percentage. Read my book, I will give you examples. In Busega, why do you power tear gas? Umusajja agala kintu kimu nti munsasule abagundi abasajja baline bakugamba tibanagana kubanga isoutu nti omusajja abadde ayagala katale kajjawo. Why should the RDC of Rubaga wait until the man goes to court to justify tear gas baba wa percentage? Okimanyi kati aba police nabana abaloko defense baba kuba abantu babagamba mwekalakasa bya busiru mwekalakasa omulundi gumu ng'abebweru tujja bakubanyomu mwekalakasa omulundi gumu abantu bene bwe babanoonya omusolo baga mwalonda waaki temutukabirira amakufulu nga basiba munayiga mu kulonda okuddako. Museveni is in danger. Katukomewo.